Bade nyo ni farishi. Wano. Mwari mutambula. Mujukira father yabasanga. Father na abagama nti. Mwari mugwenda muna. Sobuja. Sobuja kumbi chafuka. Bulandi ya vachi. Yama mauli. Yote ina uchi. Obuzivu. Ife. Bwebubanga. Ekibiina cha Sobuja. Tuso chikuwana. Nitulonda mbabari kwa president. Nituwa mkwanduwe sadati kwa kwezi. Kuni. Obuzivu uli runda. So to zego chi. Tude kucho. Mze chenda vati jaga kumkuruwa. Kukwata kibiina. Chua vana. Oba ina mbuna niziwa. Nyesu kikende mchi. Yesu kuandika chichi. Okuandika changu nyo. Tichina buzivu. Chumakaji. Atia kwa chatizu. Chichu changu nchina mchi. Ne. Echo chichi chatu lemye. Mkulu tomu sana. Echivina chichida. Oba techi. Kanso kuku korona. Katu uliziganyi. Kami. Wanuwa yogete kuku bantua batazi. Mkwogera kwange na yogete. Tie masaka. Manjina ze pros ayogete kuchua utaba na chibina. Nge masaka district. Oba masaka city. Okuja kuange wano mu convention yenu abateri stesi bayo bakumanyi bulungi era singa sazze era ensonga bali badde bagitegedde bulungi nolwekyo to cut the long story short okuja kuange mu convention yenu kulaga ti twagala okwegatta bangi abasigaddeyo nga ne bw'ofuluma wano ne weeyongera eri omusangawo nga gy'alinga naye yagambye nti alina obuvunaanyizibwa obulala ngamba bwenti teri alumirirwa mwana okusinga nnyina amuzaala era bw'oba olumirirwa omwana okusinga nnyina amuzaala omuyimbi yagamba nti wali alumirirwa nga talina kigendererwa ekibiina kino kiri mu mikono gya Sozi Sozi kwa gamba alinga eyawamba tutupani kwenye kubanga wali mkulembeze abamu kumamu mwamulonda jesari in fact yu kukulembeze kwa soku ujabuzi wa milu ningesa na inga sibu meira mu elaka sibu meira hune mkulonda kwa avu neka tinjaka na kubawa shiwa nesu njaka na kubawa omwe ya mwuri mwebuti convention yenu yali yosereberawo era sagara tuteri tuteno tuteri tuteno ekibiina wekiri kiri mu mikono gya Sozi Sozi yawadde ne sente mu convention yenu wadde taliwo mbawa assurance enteekateeka zonna ze mukola mugende nazo mu maaso ekibiina mujja kukifuna mu kibiina engalo saagala kwogera byakuba kukuumiriza naye Sozi bwe twatuula naye ng'amaze okuwandiisa ngaye yakiwandiisiza saaliyo ng'akiwandiisa nga kampani era Sozi yennyini ye muntu agenda okuddayo nga naffe tumuwerekeddeko and he is willing to do that Sobuja okugiza mu bavubuka kati abaliwo obukulembeze bulondebwe era nange nandirowoozezza nga muganda wange terinnya Sobuja teririna mutawaana kiringa bw'onoogamba nti sijja kulinnya kkooki zikola nnyo obubenje
sijja kulinnya baasi, baasi zitta abantu. SOBUJA ng'ekibiina tekirina buzibu n'akamu. Tugenda kukwata bukulembeze tububawe. Ekyo nno sikyogerangako. Ekyo sikyogerangako.